Banyabo abatulaba ku Nice TV program yo the evening drive na the Ivan K official abasubiza tugenda kubebawerezanga information yene kwatira ku muyimbi wo celebu wo gwetago kumanya nga last week nageza ko kubanonyeza film star twayibera ko ne film star ya Sini Lubowa olwaleero tukuletedde omuyimbi akoze erinnya sagala kumwogerera bingi abasajja banjasa biggu abazibu abakambwe mu ndongo akuba oluyimba lumu mu mwaka ne lutrendingira emyaka 10 sigenda mwogerera mukama wange kusaba oguze kubatulaba ku Nice TV basse bale manyawo balamusiza sibalaba naye manyi mugandegese manya gainze ediyawe nsenso okubanga ate I'm part of this worship tonight ya Nice TV era muwulirize kabeka singi muyimbe n'okwiga mwige kakati mukama wange nze njagadde okutuukako ebiseera ebisinga simanyi lwaki kitubeerera nnyo ekizibu okubatuukako nga ba artist mulimu ba journalist nga bo tukiyite connections kibabeerera kyalo netusanga nga ate ffe abatandika obutandisi kituwa hard time simanyi lwaki waliwo that gap ya gap etera kujja number 1 kati abantu abasinga areas nyingi areas zisinga okuyingiddwamu abantu abapya ziri 3 mu Uganda esooka yabuziba boda eyokubiri abayimbi eyokusatu yabanamawulire nti n'abatalina ethics kati batuli ku society y'abanamu n'atalina riders permit oba drivers permit ayingireko ateko omusaabaze mukusangira ku bypass nga kunemoka ebakubiri kati n'abayimbi kati bwe mwasanga atunda akabanja ke n'agenda mu studio bigana nayimbawo oluyimba olw'omula ayitewo kati n'abamawulire kasita amanya okumanya nti alina TikTok account na YouTube account naye munnamawulire naye ng'ate training yeetaagisa ddala okumanyawo okoma principles z'abannamawulire bifaananakuwa bityo ensonga lwaki abantu abatannakola linnya batiibwa nga bugambuliza okukola nyetaali ayinza okuba nga zikukola lugambo oba nga tamanyibwa na handlinga bintu so ensonga lwaki sometimes kyandibadde bwekito naye era omufunye sebo era amaze nenkufuna era nga nkwebaza mukama wange olw'omukisa obugomba nnyo ogenze n'oyogera ku bayimbi bano abapya akuba endongo n'egaana n'amala naawe mulaba wemuzi tuzirabye ezennyimba zita ate mulimu kati abayimbi abazeewaniramu tulabye nga omuyimbi liri pazo pia oluyimba lwe era alukozeemu sente nnyingi essaawa zino litogerera alina Dubai era lwa luyimba olwo enkudi bigambo kibiyinza okubaweereza nga bo ba artist abato kuba kati bolayika ebigambo ebyo abamu abasinga sisina bato bakulu bakuba kinyumirwa nnyo abantu okweyita obuto but anyway omuntu yeeyita nnyo omuntu aba talina kyakoze naye obanga nakyokoze omuntu kasita omala emyaka 10 mu kisaawe tosobola kweyita muto however abagaggawala okugagga okugaggawala naye omubbi agaggawala omutemu agaggawala n'akoze nnyo agaggawala so okufuna sente sigwandibadde omulamwa okuyita mu makubo matuufu mumu ne balooya abakola obungi bafuna sente bafera babaklayenti baabwe kakati siba kwewanira mu kwemula nti nomuntu ayisewo kati agenze nemusaewetugo osobola okukola ennyo noyimba ekintu nga naawe bw'oli kaddiwa ng'otudde mu katebe awo muzzukulu wajja nayimba oluyimba tumugira ekibuga mmanyi nti abayimbi abo basinga obungi amala okuyimba oluyimba n'atula wali katagaana mwana wa luyimbi kibanga kugamba ogenda okwesanga ngaera wali mubbi wakutya oli kondo adde waleta omwana wo ng'atabiabiiki tosobola mubeera gyeyo kibooko naweekuzenamuba naye nga naawe wali mubbi so that's not the way to go n'ekirala probably ku issue eyo nti bw'otebesa omukono penalty ng'osamba akapiira ng'otebeseza mukono si tekijja kuba all the time ojja kuyimba omuli tambuli abala bajja kweka maaso babeddala mutufu kyono era kisobola kubeerera
nze nyimba zenyimba nenyimba nga 15 ziri mu weekend naye ngina okozanga seta fumiza ku speed nti naye mboluyimba 10 15 20 years ago nkyalukubanga olupe because saawe mula nakola message eritambula emyaka n'emyaka era tebinswaza nayimba nga nina emyaka 28 so when you come in 40s ogenda okwesanga n'olimba okyasobola okuyimba nga tosobola twegaana so ekyo ate namubanamu mu lwana ennyo tube nga tulinako olaba gavumenti yaffe n'obusibu buliwo nti tekyafa ku bintu bimu kasita ogiwagira ne bwoba okoze kyabuso kifaananako ekiti otherwise singa baddewo ethics wano nyimba ng'ezandiba teziri ku mutimbagano kuba zono n'abaana baffe they don't create a future tosobola kudya bedroom business kugikuba ku social media mu main name ebyo n'ebigambo tubimanyi wakiraba ku show ya Rema bwe baleeta obuliri atya so mukama wange abakulaba ku Nice TV bandyagadde okumanya bwe ng'omuntu ng'omuyimbi Eddie Yawe bwe tuwuliridde emyaka how do you stay motivated in your career n'otagivaamu okujoininga tugeze some other industries tugeze politics nno gyendi ate gyendi ddala ne music is my first love so music yasooka era yaddako nabaddawo ebirala family businesses then politics naye politics is a seasonal period of thing because now wesimbawo ne bakuba akalulu ate ng'okola ebirala ng'onoonya areas gona serving ensi saagala kubanga bano ba MP2B n'agenda okuziika baziika kaana kato naye okugamba nennamwandu n'adde mu manyi kubaze mu pretense and so on mbeera mu kuyimba okusinga politics mugendamu because every human being is a political animal obukulembeze bujja at any time kuba bwetagisiza naye obanga tewaliwo papasi yaabo kola ebirala that's why our politicians babba agenda nagufuula omulimu nga talina kyasobola kukola okujjako politics kati awo ng'aba afiirawo okukola kyonna kyasobola alimbe awayize abuzebuze asudye abantu afune ekifo then abe nga abeerawo asurvivinga but I try as much as possible to see that I don't survive on politics. In politics to serve, not to earn. Yeah. So, what role does art play in your work or in your outside life? Yeah, definitely art yampadde ekitiibwa. The way kati bw'okola erinnya bagamba enkima gyekoma okulinnya waggulu gyekoma okulaga obwerere bwayo nti nateekawo omusingi nti sijja kukola bintu biyitiridde bubi mu music ngezaako okuwa ekitiibwa wadde embeera gye tubeeramu eri challenge ennyo okusomooza kungi nnyo anso omuntu akubye oli akuvumye oli akoze eki oli ayagadde okufulaminga lwakuba olina erinnya and so on n'olwana yese embeera tuzirwaniramu naye ngezaako okulwana nga bwensobola okubanga ate improving ensi eno nti erinnya lirina kuba clean nteekerewo n'abalala abalijja mu maaso nti osobola okuba musician ate oweebwa ekitiibwa gyemufuddeko emabega mukutandika okuyimba bataata obuga nti nayimba nafuuse mudongo kyobula n'erinnya obudongo kyafuuka kivumu but I think bannange abalala bonna bajefuta bamisaki n'abalala bagezaako atoki ffenna Moses Matogo kibanga ti osobola okubanga olina ekitiibwa osobola okuba eno nozimbamu ennyumba si bwe byalina emabega nongafanga mwavu nozimbamu ennyumba era okubeeramu akayumbayumbako kabe kasingi nozimba nesingako nokola ne bizinesi ezinowerera n'abaana nosiga nga tosobola n'okwesimbawo nolaga ne byonna byabufuzi nti ate mwe muli wansi waffe ensonga lwaki munnabyabufuzi kati asinga okuvuganya mudongo kati eno batugamba nti ba musician IQ yaabwe bawakulu nnyo omuntu akugyewo noyambala engato oyokuba ne makeup n'atuukawo nakuzirisa essaawa 3 ng'ozina taba musiru so tulina kati amawulire agatambula bwetutwalanga federation president essaawa zino omukulembeze yamuwadde obwa senior presidential advisor simanyi waki gwekitwala
music industry kuba ebintu bya federation byonga byo byasonga nebivamu kubagana ayitugenzeeko waneeno presidential advisor tumanyi oba nti ayina kyagenda okwongerako ku industry simanyi gwengeri eyo osobola kukyogerako oti ndowooza president Museveni akizudde oba gavumenti alage kizudde nti olwekyo bali batalaba mu bayimbi kati batandise okiraba ate kati bakyabira mu panic kati okusinziira nze nga bwe ndaba ogenda n'okuba saluti nga bakuwa ekifo ogenda n'okugamba nti igwe I think because saagala kusalawo kye bamuwadde because neyamuwadde amanyi lwaki yamuwadde amanyi nti maybe yajje muwanga amagezi naye nga music tagenda bulungi era bw'atambula bw'ati tugenda kufadinga out fe ebintu abikola mu kwagaliza ebitayagaza olusi tebannabiyingiramu nsonga naye kati ekiba gavumenti involvement teraganga eyingiddemu omutima omulungi. Number 1 tulina byetwetaaga bingi. Gavumenti yekutte bajeti ya Uganda yonna kwandibaddeko ekitabu kinene nnyo nga kidda kuside eno because job creation vunanyizibwa wa gavumenti oba n'okuyamba abo betandikirawo fe twetandikira tewalina nodde esomesa production nga lya gavumenti wa tewalina kigana guideline bwebuuza kati n'aba federation abadde nnyo ne baministers bamanyi baminisita nti bweba kugenze mu balooya oteeka okuba nga osomye n'otuuka ku level oti era wadde otuuse ku level oteeka okuba nga wo byokola n'obyotakola olwo kansa kugayininga fe ewaffe tebiriiyo ojja n'owemula kasita ogamba igwe n'otambula generation yonna neefa ojja n'okola ebintu byonna byonna ebitamaking a sense as long as you support. Bw'obuuza aba federation nti bassebo ne bannyabo mubaddewo akabanga yes tulina abafuyi b'ebinene bameka mu Uganda nabafuwa alto saxophone tulina abasoprano bameka because bandibadde balina kugamba ku bibakola byonte kati tosobola kuba n'abantu nga tobamanyi nakibakola tebamanyi tulina abarappers bameka tulina bavocalists bameka abali mu Tana Cliff bameka abayimba Balton bameka ebintu byandisoose tosobola kupulaninga lyensonga lwaki gavumenti ekola census nemanya tulina abakazi bameka tulina abasajja bameka tulina abalema bameka tuba pulaninga tosobola kupulaninga kintu kyotakola kyotamanya si buli muntu kujja kyobola nti n'abakulembeze oba obutamanya bwabwe ebibiina bo tebamanyi nakyakkola buli ojja kasita ojja ne bakuwandiika ne bakolako enjawulo that's all to go ate kubanga byoyina byebyo byoyina bayimbi tutekewo essettonotono yes mwabalamu nga wayitawo okuyingira muyimbi naye ninanze twayinanga twalina omukyala keziyo nga noyimba nofulati nga kuba engolo nobivaamu noganda ogenda ovuga ebooda bagenda osanga omupiira naye kakati tetulina wadde katiba mwetuyita kasengejjero wadde akalevo eri 0.0% mwitanoga nti yes wadde oyagala okuba you'd rather be a fan than an artist kwegamba tuke nti no tojja kuwala buli omu agamba nti nyimba oba kitegera osooka n'okola esengejjero wamala zisengejjera n'ofuna abakugu ku music bangi ababisomedde ebweyo ku department of faculty music dance and drama ne bagamba mutuyambeko twagala ku eri eno kugifula professional kati muliwofula ekintu professional because music is professional KA ye KA Rwanda ye KA Israeli ye KA Muguru so bituyimba bibina amateeka agatondebwa awedda n'oteekawo essengejjero nga bw'ogamba nti wabodaboda alina owa taxi alina okuba nti license ate kubanga tafunye bitamiiza ate kubanga ayambadde nga tawunya kuba abantu batudde mu taxi netusengejjero tumala okusengejja bwe tutyo tugaa nti okay okusinza ku ssengejjero gaffe abayimba muvudde gula neyimbira byange abayimba bali 15 oba 3 katugabule mbwe batidde ono muyimbi ku kikabo ekirimbu ekino tugenda tuba planningire bulungi tuyoka tugamende Fort Portal oba talent tunakola time mandala transport ja government ministry eyo
tujja kuteekawo tujja kwaliningawo obusobozi obw'ekikawo ekitibwa bwe buti netugamba nti katuteekeyo studio tewetaaga kujja Makindye obeera Fort Portal transport n'okusulabya mitwalo 3 n'oluyimba lwa mitwalo 3 talent esobola okuva Fort Portal obe Kasese obe Masaka obe Gulu ng'omwana sita n'ava eyo n'ajja eno ng'aze kuyimba buyimba ng'era omupiira bweguba tewetaaga kusobola kujja Kampala kulaga nti olina akapiira nga areas nyingi nnyo waliwo drama music dance and drama zitera kuba mu tambuloza yakubiri mu masomero abaana bwe bava baddawa kiriwo era twalinanga amasomero nga Namasagali lately n'emitamali yanajjamu naye abawo amasomero nga Namasagali agajja ngayirodinga abaana bangi but as far as kyali kyabwanakyewa naye kati gavumenti ngemaze okuzuula nti abayimbi bano balibamu omuzinzi okugatta mu Uganda okunyambala okuwa emirimu yandibadde ye number 1 mu landing. So ekyo kyennyini nga tukyali awo olina statement byokoze nti twandibadde nga tufuna omwana ava eggulu najja e Kampala. Eyo statement njijjukira mu bigambo bya President Kyagulanyi omukulu wa Nuupu yakyogera mu lumbe lw'omugenzi Katolo Lwama ng'ayogera ku tteeka lya Dr. Yuda Mani lye yatwala mu Parliament. Lyo ng'etteeka lye lyandibadde lizimba ekyo kuba bwe nawulira ng'akyogerako ng'agezaako okuzimba settlement eyo lye etteeka lyo lyakomawo oba baalizingira awo ne kiggwa. Siri mu Parliament ali sikulira kibiina kati oli ye mukulu wa Nuupu nze just tuli ba Luganda ne mu policies discussing wakiwandiddeko egundi wajimulumbeteza okusomesa. As far as that tuyogerako but cannot table meeting egenda kukyusa ebintu ye mukama wa Hildamani ate Hildamani n'aba mukama wa Speaker. So as far as that is concerned abo balina byokubasaganya muvunanyizibwa bebeyama babe nga balina kutuusanyisa because both of them Hildamani ne Bobi Wine bonna baki bayimbi nekibalumira ddala kuba kati wano bwebajja amannya n'okusinzira okufuna amannya n'ogenda mu Parliament. So kati nga art industry in Uganda here maanyi ki mutaddemu okubeera nga etteeka lya copyright likola because abaana bangi bafiiridde eyo batteeka eyo music afudde music abaana bazze bamukyusa bamuwemula lwabutaba na tteeka lya copyright. Ate copyright egenda nnyo mu bwannannyini kati PRS bani baliokola ethics naye kati copyright yo ngenda okugamba nti copy, the right of having a copy is a dear way of us all. So nti ebintu byonna biri mu policy biri mu bantu abeeyama okuzaayo abeeyama okuweereza bannayuganda area nandisuubidde nnyo nti omusawo bw'abanga omubaka wa Parliament ng'amaze okumaliza basics eza constituency ye because amateeka ge bakola mu Parliament oba ovudde kutambala oba okulaga Uganda yonna yandibadde alumirwa nnyo gy'ava erya gy'ava oba omusomesa n'okusanga abasomesa babonaabona ate omubaka wa Parliament ate olwanirabyekuba ku lubanja obamu obutufu obutonotono because abibanja balwanirire yes kiri very important but sookera ddala kuba okiikiriddeku abasomesa kuba gonawo oli musomesa ebizibu by'abasomesa obimanyi nnyo tebasasulwa kubanga bajja kugwayo bonna bajje mu Parliament kolaka bwofuna ofunye kasente ne Teresa eri nawe obenga olikayo nze kyova olaba nti sometimes nesimbawo naye mbasa esimbye omuke after all sino ziba ziganye wano sobola okugenda ebweru nenziyiyayiya nenkubayoko ku buvulu nembaawo I don't need a lot of money to survive naye nga nebyenkyusa nensobola bikyusa nendeta studio nentekawo abantu nenyamba abayimbi bangi ne batandikirawo abamu kubo abakulembera n'ebibiina kakati naye as far as we are concerned naffe tulinamu nsa n'abayimbi fennyini likwata ku oyo akosiza ekintu kyobubwereere likwata kuwa ekitiibwa nawe artist yennyini kuwa ekitiibwa kikinyininyini kyomulimu gw'okoleramu
bw'ojja excuse me bw'ojja n'osaba mwami yawe ndiyakuyimbako naawe nagamba tujja bbirawo omwaka okujja najja namala okulayinga byamaze okuyimba ate bw'ovaayo nobanga omumbi n'okutuukawo noga nti atoyinza namuyamba. You are also infringing on the copyright of his because yabayinza ate naawe bajja kikola because tojja kutandika kuvuga takisi ng'omaze okuweza emyaka 4 ojja kufiira mu kuyimba. So eteekeere tugendereze nnyo nti okulinforcinga mu society tulina naffe okulinforcinga mu ffeffennyini. Basibo ne banyawo abatulaba tuli mu maka g'omuyimbi Ediyawe omuyimbi nabagambye omuyimbi akuba oluyimba olumu ne lutwendingira emyaka 2-10 yasigaza bikodi eyo. So tulina ensonga kati ezigenda mu ttawo mbadde sisobola kuleka kati tuzoogeddeeko ebivulu bino ebiriwo omwezi ogwo ogujja. Tulina ebivulu biri almost nga 4 date emu. Tulina ekya Midwine live in concert, tulina ekya Gravity embaga ya Isima, tulina abamewe Hearts Tumbetu the comedians, tulina abachike nabo from Nigeria they are coming in here. Tulirawo n'omukongo naye ategeka ekivulu. Kati simanyi gwe ng'omuyimbi nga artist era amaze alina experience ey'amaanyi. Kampala like Kampala Central Kayuka esulamu abantu abasukka mu kakadde. Kampala okukwata constituency Nakawandooza kyekimu ng'okwata Makindye kyekimu. So tuli mu kuzanyisa miliyoni ezisukka mu 6 neighborhood because nabe mukono bajja na situation tewali venue egenda mu bantu miliyoni 7 bali mu egenda mu bantu kakadde wano. So competition esobola okubaawo but not competition but buli omu kisinga bwavwana abalenze okujjako nga mulaba nti music yafaanagana ne bafaani be bamu amwene okwekiikinga tumuga nti bafaani boono ne boono okitegeera. Waliwo ebivulu ebisingiza okutubulira. However much tulina ebivulu ebisukka mu 4 oba 4 naye tutunuulidde ebivulu 2 Midwine and Gravity because people there are viewed kino it is now coming to being political. Yeah, that is their view. It is being political. Abayero wajja kugenda ewa Gravity ate aba Corner bagende ewa okutali musango kuba kati kangongereko ensonga nze ngenda wa Midwine lwa nsonga 2 oba 3 esooka muganda wange kinkakatako ekyokubiri sisuya luyimba lwesittaza wengenda kuwulira. So wengenda n'abaana bange nja kuba very good sijja bagamba nti sijja bakwata matu. So ngenda abalala gye bagenda era buli mwena kyanoonyaayo. Yes. So advice kati njagala tufundikire nga owa advice eri abaana abayimbi na upcoming obawe ensonga lwaki tebalina kubeera nga ate ennyimba music industry bagifuula ekyokuzannyisa. Tulaba ennaku zino buli ayagadde okubaako kyayisaawo bakubayimbe kati omanyi bwe tuba oba mu situation nga wandisubidde kitaawo ate yawemula oba yabba enva mu kiyungu oyinza okugamba nti nsijja kiyiga wena awasa omukazi owange obanga yakomamao sijjamu kuba era nja olekerawo omukoppa n'ogenda n'okoppa empisa za neighbor webanga zezitegerekeka. Gavumenti tebifuddeeko ate amatu ga gavumenti bwe gaziba kitegeeza nti beewagidde ekintu ekyo kyogamba gavumenti yo tebigulira nalaba ne minisita era nga alina oluyimba nga luli omunanga ate awuba n'okugulu be bantu abo tulina naye tujja ino Uganda yaffe ffenna tulina essuubi nti someday sometime ebintu biritereera naye ffe bw'olina kusigala ng'okola kituufu abasiru bwe basinga obungi ng'abagezi mu batono bajja genda bakwegattako mpolampola mulimu gy'okula obwetaamu okukola ebyobusiru
time ejja kutuuka nga abagezi be bangi ate okusobe nga abasiru n'abanabikuleekutegereka. Tuyanza nnyo ssebo mukama wange. Amiina. Olw'obudde tumanyi obeera nnyo bize era kati ngenda kuyimba madde eddoboozi ndikekkereza. So basebo ne banyabo abali ku Nice TV tubadde n'omukulu Ediyawe. Genda ku YouTube channel yange Ivan K. Singa okwebaza producer wange Aisha. Yabeera mabega wa kamera zange ebiseera ebisinga. Aisha kyekusaba mama olire badogenda kunkola bubyo bwebwonyize osonyiwe abeeyo gy'ogenda teriyo malayika mukwano kimanyi nti nawe onima. Sanyusa okubanga mbalaba ku Nice TV. Tuyanziza musule bulungi mwera.